Okay, bassebo ne banyaba abatuwuliriza eyo twebaza Katonda atuwadde ekisa okubanga weetuli olwaleero. Eno ye Sunday yaffe esembyeyo mu mwezi guno ogw'omukaaga, mwezi gwa Mbogo. Banna bagamba mu guno mwe nalokokera ng'ennaku z'omwezi 18 ate ng'ennaku z'omwezi 2 bwe banzaala mwezi gwange Juuni, naye guno guweddeko. Eno ye Sunday yaffe esembyeyo. Tubeebaza naddala abatuwulira eyo ku mukutu, ku YouTube, ku Facebook, mu nsi yonna. Mwebali nnyo, mwebalire ddala. Tukyagenda mu maaso n'essomo lyaffe nga tutunuulira obukulu bw'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu Kristo, era nga tutunuulira okuzuukira kwe kutugasa kutya. Twalaba nti bwe yazuukira yalina okuliibwa. Bw'omala omulya olina okutoola omwoyo. Bw'otoola omwoyo, kaakati awo ne tusiitaana ne lesoni gye tuluddeko ebibala. Olina okubala ebiki? Ebibala ke kamu ku bubonero obutulaga nti Yesu Kristo naawe yakuzuukiza. Bwe yazuukira teyazuukira yekka, naye naawe yali afiiridde mu bibi ne mu byonoono byo. Yakukola atya? Kati bwakuzuukiza, okuzuukiza afaanana nga akusimbye. Kati bwakusimba ojja okula otuuka ku leva ebala ebiki? Kati bwe tulaba ebibala ne tumanya nti okay, ono Yesu yamukolamu omuki? Omulimu. So ebibala tubadde tubitunuulira nga tulaba obukulu bwabyo n'amaanyi gaabyo. Twatuuka ku lesoni egamba nti bigasa bitya? Ne tusooka tutunuulira bigasa bitya Katonda. Si bwe twagamba? Ne tugamba number 1 abyagala, number 2 bimusanyusa, number 3 bimuwesa ekitiibwa, number 4 bimugulumizisa. Amiina. Ne tugamba nti omuntu yenna ono yasimbibwa Katonda bw'akula n'atandika okubala ebibala. Abantu bano bwe balaba ebibala batandika okunoonya Katonda. Banoonya nannyini muti guno oguliko ebiki? Ebibala. Ne tulaba ekirala, bamutegeera. Twaga nti omuntu bw'aba n'ennimiro ye nga tennabaako nnyo bwe yabadde, abantu tebafaayo, naye bw'emulisa netandika okubala ebibala. Abantu batandika n'okutegeera ki? Nannyini nnimiro eyo olw'ebibala. Ne tulaba ekirala, bamumanya. Ne tulaba ekirala, bamukkiriza. N'ekyasembayo ekyokutaano ne tugamba nti bamusinza. Abantu ababadde batamanyi Katonda bwe tubala ebibala, bino byonna ebitaano bibaawo. Bamunoonya, bamutegeera, bamumanya, bamukkiriza, ate era bamukola batya? Kaakati era olwaleero nga tukyali ku ludda olwo okutunuulira okulaba. Amiina. Ebibala bino bigasa bitya Katonda? Katugenda kutunuulira ebibala era tulabe byo byennyini kye biri, tulyoke tutegeera obukulu bwabyo mu kugasa Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Wandiikawo ka statement akagamba nti jjukira nti ebibala bikola. Ebibala bikola bino. Ebibala bikola bino. Tugenda kulaba kiki ebibala. Kati bwe twogera ebibala tujja kukozesa ekyokulabirako eky'ebibala bino ebya bulijjo bye tumanyi ffene: miyembe, mapaapaali, ovacado and what have you. Ebyo bituwa ekyokulabirako ky'ebibala ffe mitiini ffe bye tubala ne kye bikola mu nsi muno. Tugenda kukozesa biri bituyamba okutegeera ennyo nti naffe ebibala bye tubala bikola kye kimu nga biri. Mukama waffe yeebazibwe. Namba 1 wano ebibala bikola emmere. Ekyo tewali ayinza kuŋŋamba nti nedda, si bwe kiri. Ebibala bikola emmere. Omuti bwe gusimbibwa oba ekintu kyonna ekiteeka okubaako ekibala bwe kisimbibwa, bwe kikula okutuuka okuleeta ebibala, kiba kireese emmere ey'okulya. Mukama waffe yeebazibwe. Abantu ffene bamulya, abantu emiyembe bagirya, abantu ovacado bamulya, abantu ekikajjo bakirya. Buli kintu kyonna ekibala ekibala ekyo bwe kikula
nga bibala ebyo biri mu kiti ekyokuliibwa, ebibala ebyo bikola emmere eri abantu wangi. Era abantu bwe batuuka mu sizoni y'ebyo bye basimba nga bibaze ebiriibwa, ekigambo njala kikola kitya? Kikoma. Kigambo njala kiggwaawo. Mukama waffe yeebazibwe. Ye ebibala bikola emmere. Kitegeerekese bulungi. Kaakati emmere ekola naye emirimu mingi. Emmere kyakulwanyisa kinene nnyo ekikuba ku mutwe enjala. Enjala neggwa mu bantu. Toyinza kusanga ng'ensi ebaze ebibala abantu nga balina enjala. Waliwo sayidi ezimu katugambe nga mu Busoga, abamanyi Busoga, waliwo lwe baba n'emiyembe emingi. Ekyewuunyisa bayinza obutaba na bibala birala, mmere ey'omu nnimiro, lumonde, biki n'ebirala bwe bityo. Naye era baddira emiyembe egyo ne baginoga, egikyali emitoototo ne bagiteeka mu ntamu ne bagifumba ne gigonda, era ne balya. Era enjala neebanga ekoze etya? Eweddewo, wadde nga tebalina byakulya nga mmere, embooli, duuma n'ebirala. Naye emiyembe bwe gibaawo, ate era enjala tebabonyaabonya nga bwe yali babonyaabonyeza nga tewali kintu, kubanga waliwo omuti oguleese ebiki? Ebibala. Era abaana obasanga badduka nga beetisse obubbo n'ebirala. Ate Katonda mulungi bw'ati nti bataba na mmere eri, emiyembe ate giba mingi nnyo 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 nnyo, nga terinanga ntokwata ku miyembe gwange. Kakati n'obasanga nga bajjudde ekijjulo nga kya miyembe. Kati omuyembe oguli mu kitundu ekyo olw'okuba gwaleeta ebibala gutaasizza abantu bano enjala. Era balya ne bakkuta, n'abaana n'obasanga nga bazannya emizannyo gyabwe, n'abakazi nga bazaala kubanga bakkuse. Wangi Mukama waffe yeebaza. Kaakati ebibala bwe biba bikola emmere, wulirayo akalala, bwe biba bikola emmere ne biwonya abantu enjala, era ebibala bikola eddagala. Abamanyi ekyo mukimanyi. Ebibala bikola eddagala. Ebibala ddagala ddungi nnyo. Eddagala lino lyonna empeke ze mumira ebyo byonna babikamula okuva mu bibala. Lwakuba bo bateeka mu sayansi mungi, magezi mangi, ne bakkenenulira. Oluusi abantu tulina ebibala bingi naye tetumanyi na mulimu gwabyo, tetumanyi na ddagala lirimu. Kakati bw'olwala bo bali baamanya dda nti abantu baffe bagayaavu mu kulya ebibala. Kakati babikwata bo ne babikamulamu, ne bajja basiba kali ke bakamudde mu kawunga ka muwogo ne bakola empeke. Kawunga ka muwogo kunywerezaamu kantu kali gwe n'omira, so nga kino ky'omira wali badde okifuna mu kibala kiri ne kiri ne kiri, oluusi nga n'ebimu obirina mu lusuku lw'envu. Ne tuddukira ku ddwaliro okugula empeke, ne bakuseera empeke kubanga ekibala kyo bakikwata ne bakiprosesinga, ne bamanya nti oli mugayaavu mu kukozesa eddagala eriri awaka y'emmere eva mu bibala. Kakati eno ne bagikuwa mu mpeke, ne bakuwa n'ebiragiro, omira 3 omulundi gumu olunaku. N'obeera ku ezo sente ne zigenda, naye nga eddagala olirina luddawa. Kaakati singa tumanya nti Katonda bwe yali atonda omuntu yamutunuulira, era Katonda n'amukolera byonna ebijja okumuyamba okubeerawo ku nsi, nga n'ekimu ku bimuyamba okubeerawo ku nsi byebiki? Byebibala. Twali badde tufaayo okukuuma ebibala, twali badde tufaayo n'okulya ebiki? Ebibala. Kati nze pointi yange ey'olunaku lwaleero, ebibala bikola emmere. Ebibala bwe biba bikola emmere kitegeeza bino ebibiri bituukibwako, ebibala biwonya enjala. Number 2, ebibala bikola eddagala olw'okubanga mmere. So n'ebibala bino bye tulina okubala ffe nga tumaze okuzuukizibwa. Omusajja ono eyajja okutemeratemera omuti aguteekeko obusa, gubale ebiki?
akikola awo bwakomererwa bwafa bwazuukidde bwazuukira nze ne mukkiriza atandise okuntemeratemera n'okunteekako ki obusa. Kaakati bwe mbala ebibala mba ŋŋenda kwongera bino mu nsi era mba ŋŋenda kwongera bino mu bwakabaka bwani bwa Katonda. Nti bwe mbala ebibala mba mproducinze emmere abali mu nsi gye bagenda okulyako. 1 bawone enjala, 2 libeere eddagala gye bali. Ebibala bikola emmere. Abantu abali mu nsi ye ne balya enjala neekola etya? Ekyokubiri ne balya ne liba ddagala ery'obulamu bwabwe, abantu ne bawona. Ku luno si kuwonya misujja, mitwe n'ebirala, naye bawona endwadde zino ez'ekibi. Bwe tubala ebibala abantu basobola ddala okuwonera ddala obwenzi mu eriya mwe tuli, kubanga mu eriya mulimu abalina ebiki ebibala, si abalina ebibi naye abalina ebibala. Kati olw'okuba mulimu abalina ebibala, bano abali mu eriya banoga ku bibala ebyo. Amiina. Olw'ebibala ebyo abantu ne bawona obwenzi, abantu ne bawona obubbi, abantu ne bawona obusamizi, abantu ne bawona obulogo, ddagala olwo likola. So awo bigasizzaani bikyagasa Katonda. Kyava ayagala emiti gye gibala ebiki ebibala. Era kyova olaba nti yatutonda kubala bibala, kyova olaba nti Yesu ajja atemeretemere omuti tubale ebibala, kubanga ebibala bino bikoze emmere. Emmere netuwa ebintu bibiri, nti emmere emalawo enjala. Abantu ababadde n'enjala, enjala nebakola etya? Yes. Abantu abamu mu nsi muno benda lwakuba tebalina kyakkola. Edda ennyo myaka gyadda nga mmwe sinnabamanya nga nammwe temunnamanya. Batuwoozi ki banzijukire omwaka. Omwaka ngujjukira yali 77. 77 wali ondabyeko. Nafuna omukisa nenjogerako n'omukyalo omwe yali yeetunda. Namulaba, bwe namulaba nendaba nga engoye ze wano zitobye wano ku nnywanto. Omanyi nange oluusi mba n'oluyiikirizo ate n'omutima omugumu temumanyi mutima gwange naye mugumu nnyo mu ngeri yagwo. Nimutomera mugamba oli otejeebale, nimugamba okola kiwano, nannyonnyola nemugamba nti kaakati nange bwe ngamba bwe nti nagaye, nemugamba naye ngaolabika oli Nakawere kye nali nnoonya. Nangamba wewe ndabidde konza amabeere gago ngalaba gatonye. Kaakati ate akaloboozi ne kakkaakake n'agamba munnaye nemugamba kaakati gwe Nakawere ekikuleeta mu bino kiki? Nambuulira amazima gonna naŋŋamba nti muganda wange yandeeta n'ebirala naye nteekwa okulaba nga nteeka emmere awaka. Yaŋŋamba nze bwe yandeeta mu kibuga namusanga guno omulimu gwakola ffe bwe twali eri mu kyalo tetwamanya nti akola bino. Era nze bwe yandeeta yaŋŋamba ŋŋenda kukola, nze ne ndowooza naye bwe yantuuse eno naŋŋawo kino kyenkola. Kakati olw'okuba nakitandika nga simanyi nenfuna olubuto, nannyumiza ewaabwe baavu nnyo, tamanyi yamufunisa lubuto kuba yalufuna muggi n'emirimu. Bwaddayo bw'amala okuzaala ng'embeera mbi yalina okudda. Mugaye n'amugamba nti era tojja kutuula wano bonna bwa Nakawere. Aŋŋamba ebyo nga wa Nakawere ow'ennaku ezitasukka 5. Eyo y'ensi. Kaakati mukazi wattu ng'ayagala okwetunda naye nga tayagala. Abantu bano abamu mubasaasiranga nti akola ekintu naye nga takola atya? Takyagala, era nga bw'afunayo ekirala ekimutaasa ekyakiwona. N'abantu abalala bangi ababba nga teyali mugende yugundi oli musajja w'amaanyi n'ebirala ekyakubbisiza emmere ya munnakuka naga nti maze ennaku nyanga siri. Kaakati ng'oyo bw'afuna omuti oguliko ebibala n'alya tajja kukola ki? Tajja kubba. Singa nfunyeyo agambye amiina. Wamma
wamma maama thanks gwe gamba amiina neeyongereyo. Mukama waffe yeebaze. Tukitegeera abooluganda. Kaakati Katonda atuteekawo ng'omuti tumubalire ebiki kubanga manyi mu nsi ye mulimu abalina enjala. Enjala eno ng'esobola okuggwawo bwe bali ebibala kuki kuffe. Kati ebibi ebyalivudde mu njala eri ne bitakolebwa. Ng'olulimi olulala Yesu bw'akiyita. Yesu aga nti mwe muli munnyo gwaki gwa nsi. Omunnyo gukola ki? Mumbuulireyo gwe kyomanyi omunnyo kigukola. Guwomesa enva kimu ekyokubiri. Gunyiga amabwa. Kugaana enva, onga, ebyennyanja, nyama, okuvunda. Era senga onotta embuzi yo ng'oyagala girya wekka, osobola ogirya wekka weeks 2. Kyokola bw'omala okugitta ng'ogirunga omunnyo mungi ng'ogiteeka mu kifo ekiri open. Empewo bw'ekola etya ng'osiba emiguwa ng'oteeka awo. Kati empewo eno eyitawo guli omunnyo gugaana obuwuka bacterias obwalireetedde ennyama eno okuvunda n'ewunya okuggyako. Kaakati osobola okulya embuzi ye gwe omuntu omu mala weeks 2 nga tevunze bw'oyiga ogitreatinga obulungi. Yes, bw'oyiga ogitreatinga obulungi n'omunnyo. Kino nakiraba n'amaaso gange. Katonda mpadde ekisa mbadde nkola enkuŋŋaana oba nkola enkuŋŋaana ewala eyo. Naye waliwo gye twatuukanga mu Kabaale Lukungiriwa ng'otuuka ne bakuttira embuzi oba endiga. Naye ng'olukuŋŋaana lujja kgenda eno ennyama yo ya mubuulizi. Bali nabo ne babafumbira ebijanjaalo byabwe, emmere eyamanyirwa n'akawunga, ebyomusibe, kuruseedi, ssomero, ddwaliro, and what have you. Gwe ne bakusalira akantu ko. Naye nasooka kubirabira eyo nga bagisibye awantu empewo eyitayo. Kati saamanya nnyo okusooka nti yange nzekka. Nagenda nga okulaba basalako mbagala nga bali ku bijanjaalo. Twatungako obulya nga bayita abasumba bonna abazze mu lukuŋŋaana nga babateera agajanjaalo gaabwe eri. Bagamba ati we muliisa ati zahanuuya sitamulye ati tumale tuhende tugumizemu. Naye natunangawo nga bakasaziiwo n'enkya ne luli. Kakati wano n'enkeera liikirira. Naye bwe nalyanga nga siwuliramu kali. Kati ne mbabuuza kiraga nti tugisiiga omunnyo naga nti awo kati emalawo n'omwezi. Twongerako gisiiga busiizi naye n'empewo kubanga neŋŋamba bano nga balina sayansi. Kaakati tuli munnyo gwa nsi. Naye katukizze mu lulimi luno olulala tulina ebibala. Kati ebibala bino bwe tutandika okuproducinga ebibala tuyamba ensi eno okufuna ekyokulya. Enjala eyali batutte mu bwenzi, enjala eyali batutte mu bubbi, enjala eyali batutte okunoonya Katonda omulala okusamira ndi what have you. Naye bange bakoze etya? Kati kyova olaba nti ebibala bino mukulu abisanyukira. Era kyova olaba nti omuti gwe ogubala ebibala agwagala nnyo kubanga gulina omulimu omulala gwe gumukolera mu nsi. Mukama waffe yeebaze. Omulokole ng'abadde ku kyalo ng'abala ebibala akyusa ekyalo ekyo nnyo. Era alemesa emizimu mingi nga taboggodde nakubogola ndi vaawo genda. Saate omulokole aboggola ennyo ng'agoba emizimu naye nga talina bibala era emizimu tegivaawo. So mu bibala mulimu amaanyi agatannazuulwa. Bw'oyiga okubala ebibala ago maanyi ga Katonda agatannalabika mu nsi muno g'oba olina. Gakola ebintu bingi. Amaka ago gagakyusa, gakyusa omwami wo amaanyi ago agali mu bibala. Gakyusa mukazi wo amaanyi ago agali mu bibala. Gakyusa abantu abakwetoolodde neighborhood. Kubanga olina ebiki? Ebibala. Lwaki? Nti olw'okuba olina ebibala obawonye enjala. Kubanga olw'ebibala bafuna emmere gye balya. Enjala eyali babaddeko ebasindika mu bubi n'etebaawo. Mukama nsaasira. Bano benjogera nabo bantegeere. Bameka bategeera kyenjogera. Tumanyi amaanyi mangi mmwe bwe mulowooza agali mu kusaba. Naye osobola okusaba nga tewali kavaawo. Naye amaanyi gali mu bibala. Mukama waffe yeebazibwe. Bwe naba ntuuse ku bibala bigasa bitya ggwe nja kwongera okulaga amaanyi agali mu bibala naawe ogeewuunye. Okay.
ne tugamba nti ebibala bikola emmere. Kati bwe biba bikola emmere kitegeeza nti enjala ekola etya? Ewona. Ebibala bikola emmere. Ne tugamba nti bwe biba bikola emmere, then it means bikola eddagala. Njagala munyambe mbikule Bayibuli zammwe mu Matayo, enjiri ya Mukama waffe Yesu Kristo nga bwe yawandiikibwa. Omusajja ono yali omuwooza mu katale gwe bayita Matayo Leevi. Essula ya 25 otuuseeyo. Njagala kuwa kyakulabirako okulaga nti ebyo ebibala bino bikola emmere. Emmere eno neesanyusa nnyo Katonda kubanga ekolera abantu be. Matayo essula ya 25 ntandise n'olunyi lwa 34. Ndowooza nti otuuseeyo, njagala nsome. Agamba nti awo kabaka ali bagamba abali ku mukono gwe ogwa ddyo nti mujje mmwe kitange bwe yawa omukisa, musikire obwakabaka obwabateekerwateekerwa okuva ku kutonda ensi, kubanga nalina enjala ne mumpa ekyokulya, nalina ennyonta ne munnywesa, nali mugenyi ne munsuza, nali bwereere ne munnyambaza, nali mulwadde ne munnambula, nali mu nvuba ne mujja ne mundaba. Olwa 37. Awo abatuukirivu balimuddamu nga bagamba nti Mukama waffe Taata, bwe butaba bulimba bwo, mazima twakulaba ddi. Twakulaba ddi ng'olina enjala ne tukuliisa. Ye kino kyogambye, twakulaba ddi ng'olina ennyonta ne tukunywesa. Ye era twakulaba ddi ng'oli mugenyi ne tukusuza, oba twakulaba ddi ng'oli bwereere ne tukwambaza, era twakulaba ddi ng'oli mulwadde oba mu nvuba ne tujja tukulaba. Nti ne kabaka aliddamu n'abagamba nti mazima mbagamba, nga bwe mwakikola Mbogo ng'alwadde mwakikola nze. Olaba kosiriikiriddemu awo, kati waliwo akakuyiseemu nogaka sinnagendayo. Ne kabaka aliddamu alibagamba nti mazima mbagamba nti nga bwe mwakola omu ku abo baganda bange abasinga obuto mwakikola nze. Ebigambo byonna bye boogedde, kuliisa, kunywesa, kwambaza, kusuza, kulambula n'ebirala byonna bigwa mu kiti kya bibala. Okkiriziganya nange? Wabala ekibala ekyakuyamba okuliisa alina enjala mu COVID ono. Wabala ekibala abe muliraanwawo nga bamuwadde ekitanda, ate n'ogendayo ne kwoota ya sukaali oba n'ogendayo n'obutunda obw'ennusu 10. Kati ekyo kiwali okola kiki? Kibala. Ani yali alya? Tongamba nti Yesu. Ani yali alyawo? Ono gwe wagenda okulaba n'omuwaayo 1000 lwo n'omutwalira oba akatunda, wali omuliisa. Kati Yesu ebyo byonna abikuŋŋaanya n'abyeddiza n'agamba nti ebyo wabikola nze. Mu ngeri endala wakola kye nayagala, wabala ekibala kye nali nkwagaliza ddala. Kaakati bwe wabala ekibala ekyo n'oyambaza ali obwereere, olina emyoyo gye wavuba nga totegedde na kutegeera. Mwe temumanyi maanyi gali mu kino kye tukola genda butabika. Nabanyumiza omwami omu, kanziremu mba munyumize. Nali ntambula n'ebigere byange kubanga era sitambuza mikono. Nali nsimbudde okuva bayitawo omuko, kijje njogera temumanyiiyo, nga ntambula okugenda we bayita ebufundi Kisanze, olugendo lwa mailo 10 n'ezo. Ntambula ku bigere n'ensawo yange, nali mmaze okumala okuweereza emuko
mu Lubanda kati nga neeyongerayo ebufundi mantambula bwe ntambula bamperekera ne bankomya bwe bankomya ne bandagira ati kati gwenda bwoti bwonootuuka lutalo nejja kulaba ekkoona bwediti ne ŋŋamba Katonda ali nange cu mba mpete ekkoona limu ku musajja n'andaba ng'alina agalevu naŋŋamba Musumba waliwo omuntu w'obeera omuntu n'akuyita ekintu n'omanya nti si kwewuunya naye n'omanya nti ono amanye ekigenda ewala omanye nti waliwo erinnya lyo lye tutamanyi kati Musumba musa omuntu omusanga eyo namuga Kibuuka kwegamba nga tannawambuuza birala byonna agenda naga nti onamanyi nnyo nabanyimiza omusajja lwe bali bankutte obuyeekera mu mulembe gw'Obote nampita nti Kiberu saaba nakubuusabuusa ninga nti onamanyi nnyo wampitidde Kiberu sinze Kiberu muto wange anzirako ye Kiberu naye oli mu budde obwo nga bwampita Kiberu mmanya nti ammanyi era nayitaba buyitabi ne muga nti wange nagamba toli mutabani wa Mulindo okunze kyekyo naga twasomanga naawe nakwayo naye olwokuba yayogera Kiberu ne mmanya teyasoma nange yasoma n'oli naye tulimu akafaanagana naye yali akulidde amagye agaali gasunsula nga ye komanda awo kaakati bandeeta nga bankutte bansunsuddemu ne bandeeta mu maaso ge bwandaba bwati bali nabagaya mwende mulete ingine nangamba Kiberu konze wangi ngantidde nanga toli mutabani wa Mulindo bambira konzi nanga twasoma nawe nakwayo naganze nabeeranga nana ebyo naye byogera mu sekendi etawera namba nagamba olwaliro ogenda kufa nagamba gavumenti si ya muzannyo ebino byetulimu si ya muzannyo olwaliro ogenda kubwa amasasi ofe naye nkumanyi ngenda kuwonya kati kyengenda okukola ngenda kuba tteke naye ngenda kuba ku nnyuma naye nkukuba bwodduka obuuka olukomero olwo nanga teweenafuya tokola otya kuno kwe kuwonako bwe kikulema olwaleero olimufu ebyo biŋŋamba kuko n'atandika mu ddoboozi eddene okubuzaabuza biri ebijasa ebiri eri sumwa sisi nyinyi weganda yi n'akuba tteke n'embwa alitete emukodduke bwe yakutamanga bwati ng'alinga nzijawo emukodduke nango babali baba bajja bayambe kwaffe naga wacha huyo mijinga ayende bali abantu munsi muno banyentwe omwana w'omuntu muzibu nnyo akola kirala ne bali abalaga kirala kyankola bubi omusajja oyo kukyabawamba gavumenti simulabanga kyendowooza nti yafa n'alimuwadde ekirabo ekinene ate simanyi bantu beewaabwe oba gye bali n'ebirala naye era n'ali bawadde ekirabo omusajja yawonya obulamu bwange naye ng'abuwonyeza mu tteke nvuddewo ngende eyo yonna omusajja yampita erinnya ntyo okay kati mbadde njogera ku kugenda ebutabika omusajja emuko mu Lubanda ntambula ngenda gye bayita ebufundi Kisanze lugendo luwanvu mayiro 15 ngenda ddutambula ntuuke mpumule enkya ntandika essemina nampita nanga nti Musumba ne mutunuulira wagalevu ne mugamba wange nangamba gwe olabika tomumanyi konze sikumanyi jukira ndi nzekka ensits era bannaye Katonda nzijukiranga nkwegayiridde n'otondeka genda mulimu ensi gy'otomanyiimu bantu otambudde wekka nanga nti mwajja ebutabika waleeta abalokole ebutabika era gwe wasaba obukima ne kukomawo ninga nti ono alina point nembuuza okolera butabika naga nti nze nali mulwadde naye mwajja ne mutuwa engoye n'essaati n'empale ne mutusabira nze bwe mwavaayo n'empona ne bansiibula kati ndi eno nagamba era nalosanga abalokole ne mbaga nti abalokole bajja eyo era ngenda mu balokole n'ensaba
kati ebyo ng'oli bimanya ddi nti bwe wagenda ebutabika eriyo neyalokoka oli bimanya ddi nti bwe wagenda ebutabika eriyo najjukira nti ebutabika yajjayo abalokole ne bampa n'essaati. Katonda yanzizaamu nnyo amaanyi ku lunaku olwo, natambula ng'omutima musanyufu nnyo nenga nti ebintu bye tukola Katonda ddala abi. Omusajja yali omulalu yanneetegereza n'amanya nti naagagwa ali obakulembera n'otusabira. Nimuga kati ulo noga nawulira ddala nze nawona era nakomawo ne ŋŋamba abalokole beeno nendokoka nsabira awo. Kati kanisa gyayogerako nga gyenvaamu ne mubuuzabuuza abamu ku balimu ng'abamanyi bonna naga ndi muzaale wa kukyalo naga naye mwankola bulungi abalokole. Kati ekyo tolina bw'olikimanya naye ye Yesu akikola atya? Lwaki wabala ekiki bwe twagamba nti leeta engoye wakola otya? Ne tugamba tujja kgenda wakola otya? Wagenda ogwo gwonna muti gukola gutya? Kakati mu kubala okwo guproducinga emmere bali abayala gye bagenda okukola ki? Okulya. Bameka bantegeera? Obwo bwe bulamu obw'ekirokole, oyo ye mulokole. Omulokole y'oyo alina ebiki? Kati ebibala ebyo nga bigasa abalala okukola ki? Abayala balya n'abalwadde ne bakola batya? Kubanga emmere ewonya enjala, emmere ekola eddagala. Mukama yeebazibwe. Tuli ffenna omusajja oyo yansanyusa nnyo olugendo natambula bannaye ennaku ezo naye oba Katonda bannaye olowooza ebyayita nabyo bizibu. Otambula mu ayo 15 teri cupa y'amazzi, teri ya soda. Ekanisa gye wava temanyira gy'oli. Mu kanisa teri nalowoozaako nti omusajja ono atambula musibirire ez'eccupa y'amazzi. Bonna kutambula mugu otuuka n'otuuka tubadde tetunnamanya nti onojja tewali kaakulya n'olya kiro. Enkya olina okutandikirawo. Bankozesanga kazi nange nennyumirwa. Mutandika ku makya ne muddamu olweggulo ne muddamu ekiro ne mmala essaawa 5 ez'ekiro baga nti abaye twebakeko tuddeyo. Enkeera ne bakeera naye nafuna amaanyi nenga nti bye tukola Katonda abiraba. Omusajja ono bw'abajjukira kitegeeza Katonda era nenga nti abutabika yeeyongeremu kubanga oyo nalaba omu tetumanyi balala. Mukama waffe yeebazibwe. Ebibala omuyala yakola atya? Yalya n'afuna n'obulokozi. Kati watya senga twali tetugenze, twali tetubaze kibala. Omuyala yali sigadde nga muyala. Ne musajja yannumisa n'agamba nti wampa essaati. N'agamba gyeri ekyo kyali kibala yalya. Kati bw'alya njala neewona nekola n'eddagala. Obulokozi ne bukola butya? Ne buyingira. Kati ono kyava ayagala mubale ebibala n'ebibala byammwe bikolenga bitya? Kubanga ebibala bikola emmere. Emmere neewonya enjala, emmere neewokola eddagala. Okayize bulungi olwaleero. Katweyongereyo wansi we twabadde tusoma. Twakomye ku nnyimba 30 ana twatuuseeyo tugende kulwana mu olumu. Awo ali bagamba n'abo abali ku mukono gwe ogwa kkono nti muveewo wendi mwabakolimirwa mugende mu muliro ogutaliggwawo ogwateekerwateekerwa Sitaani ne bamalayika be. Kino musooke mukitegeere. Mwenna abali wano nga muligenda mu Geyeena, kino mukitegeere kati. Mugenda kubeera mu kifo ekitali kyammwe. Okusinziira ku byawandiikibwa ebitukuvu, Katonda bwe yali ateekateeka Geyeena teyagitegekera mwana wa muntu. Ekyo kimu. Era mu Geyeena tolinaayo kifo. So totuukanga mu Geyeena n'osaba omufaliso n'osaba entebe yo, tolinaayo kifo, tewali kye baakutegekerayo. Teriiyo wadde akagiraasi akatono bwe kati ak'amazzi. Oliba owabye. Era nze nkusaasidde nga bukyali bwakyaligenda mu Geyeena. Oliba owabye nnyo. Nabagamba ekigambo oba ebigambo byange bye mbagamba mbijjukira mpola mpola. Nze sigenda ku mbaga gwe batampise.
sinna gatabulatabula mukolo tebakwise ogenda nawudde muwala wagondi afumbirwa nokirabuka ogenda ono nayoki otabula muyige okubeera ne pulaani mu bwongo bwammwe omalako abantu emirembe negundi wuuyazze tuddukire wagundi omugambe bw'aba yasigazaayo akatebe kugamba abantu n'obateekamu oli aba aleeta akatebe n'obusungu n'akakuba omugenyi omulala gwe bayise ku liiso kuba yeekandula ebyo byonna gwe bataayise ekifo kyogendangamu wano mu nsi yaffe eya Afrika nga tebaakuyise kuziika kuba bayibuli ega nti abafu muziike bannammwe olimanya nti olifa ziika naye embaga oli bw'aba teyakuyise era mwe munvunaana obutagenda ku mbaga z'abaana bammwe n'ebirala naye puliizi nze ne bwe mba nze naggasi neerabira okuŋŋamba nti nkuyise ku mbaga sisobola kubeerayo era abantu bangi wano bambuuza nsumanga titwakulabye nemuga nti temwampita iyi musumba nga go wabirimu ate nabirimu nze neereeta ndikyereeta kubanga embaga nayo si biiru nnene nnyo erya ate eriyo ekyekipya nze emmere yawano yansobera yeemu era mukyere era kawogo bakutereka akayuuni era katooke n'ebinyebwa byasiridde bigenda okulumya olululu n'amatooke ge bafumbidde mu bukutiya bulala bwavuddemu mayinja ga ttalazo kigamba ekinzita ennyo kiki ati bwonyamba n'otompita oba onyambye ennyo kuba nze nabaga nnyumirwa nnyo okwebaka okusinga ebirala byonna mba nfunayo obudde obw'okwebaka twe gwange ne guwummula ne gulowooza naye gwe buli wamu kyukyukyu mukama waffe yeebazibwe otegedde kyegambye tubadde ku ki geyeena kifo gye bataakutegekera kifo saala era tokolanga ensobi n'ogendayo kubanga nobody will attend to your what needs ne bw'olyagala amazzi tewali gwe bategese kuleetera mazzi kyova olaba ono munne wa geyeena magombe omugagga alaajananga ayita bali eri be baategekera Ibulayimu gamba Lazaalo andeetere ku tuzzi ng'eno bano abaagenda eno tebalinaayo abavunaanyizibwako tebalinaayo kyebategekeddwa okitegedde bulungi towabanga n'ogenda si kifo kyo bayibuli ega nti geyeena eyateekerwa sitaani ne bamalayika be gwe ku bibiri oli ki ga nti ndi malayika we oli malayika wa sitaani oli sitaani kati ekikutwala mu geyeena kiki kiri ekifo kyaba VIP ab'engeri eyo wenaawe ogenda osunda olubuto ugenda kkoki ogutegeere nga talina omu akufaako nabagamba abakepisi edda bazanya firimu neeba nnungi nnyo naye yalimu ensobi emu bagizanyanga balaga emiryango gy'eggulu n'egyeggeyeena ne balaga mu geyeena nga sitaani ne bamalayika be ne baseesaamu ne basika abantu ne babasuula mu muliro bo ne badda ebweru ne baseka ekyo kikyamu geyeena yennyini bagitegekanga ya sitaani ne bamalayika abo okubeera omwo nga bakaaba nga babonaabona emirembe naki so teri bizinesi ega nti bo bali balweru nga baseesaamu tekiriiyo babalaga obusajja obuddugavu ennyo bw'enjala empanvu n'amanya ti obwo bwe bugenda okuwalula nedda ssebo nabo bagenda kuba muliro nga bakaaba era tebagenda kufaako kuga nti ng'olabye no obulumi bwabwe bugenda kubanga bubamala era nabasomesa n'olwaleero nziramu bagamba nti togezangako okwagala okgenda mu geyeena ekyo kimu ekyokubiri tokkirizanga omuntu yenna okusendasenda ogende mu geyeena bw'olabanga omuntu ng'akola ebimutwala mu geyeena muveeko kubanga mu geyeena tegenda kubeerayo kye bayita friendship tegenda kubeerayo wa mukwano omusajja eyakusuula togenda mulaba omukazi eyakusuula togenda mulaba eyakutwala okusamira togenda mulaba
buli muntu agenda kuba n'obulumi obumumala nga tasobola nakulaba wadde amulinaanye. Mukama waffe yeebazibwe. Buli omu agenda kuba akaaba lulwe, togenda kulabayo muntu wadde bali baayo bangi, naye olw'obulumi n'obujiji n'okuzibiriza n'ebirala nga gwe weeraba wekka. Maama wo togenda muyita n'ayitaba, naye agenda kuba ku lumi bwe, ate era togenda mulaba. Simanyi okiraba. One night ekiro kimu mu biro ebyakayita mu mwaka guno nali nfa, nali nfiiridde ddala. Ebyo byatandiikiriza nga abeewange weebali balaba abo ba Dawudi ne babeerawo ne bakaabakaabamu, naye buli omu yagiranga mpola n'atema n'agenda mu buliri bwe, n'agenda mu buliri bwe, eddiiro ne ndisigalamu nzekka. Badde n'obulumi bwe mutamanyi nti nawezaayo ennaku eziwera ennyanga seebaka wadde eddakiika emu. Emisana kale naye ekiro nga mbeera nentambula, emisana kale obeerabeera awo ne weebuzaabuza, naye nga ntambula muli, naye nga ngamba kati abeewange bonna beebase. Emboozi yaabwe yatandikanga ku makya, wasuze otya? Nga ne bw'obagamba nti mbanyumize bwe nasuze tekikola makulu, onze gyendi. Kati ninga nti kino kirimu nzekka ono mukazi wange, bano baana bange bonna baali badde oba wano nga bampembejja, oba ne basaba tugabane ku bulumi tubusheyalinge wapi. Kakati oba ku nsi wano, ate nga ku nsi bano bonna abo abatakufuddeeko bo beebase, enkya be bajja okugaa tewali munnyo, okyali mu bulumi bulunga. Maama agambye tewali munnyo, tuweneeza ennyaanya, naye nga bo tebafuddeyo ng'okola otya. Kati muggeyeena gy'osuubira nti olifuna omuntu akufaako, Omukama yeebazibwe. Tutegeeragana abooluganda, Geyeena tebaagitegekera muntu. Katonda mu pulaani ye bwe yali ategeka Geyeena yagitegekera Sitaani ne bamalayika be. Kati bw'oligenda mu Geyeena kigenda kuba kibi nnyo, kubanga ogenda kugenda mu kifo gye batakwetegekedde, eteri kikyo, eteri akufaako, eteri akwatendinga. Tewali akulaga nti wano we bakyamira bwe ribaayo okukyama, wano we bafuka bwe ribaayo okufuka. Omuliro nga gukwokya, bwe gwayokya omusajja mukulu yamagamaga ani omugagga, nga noona tewali gwalaba, tewali amuyamba, n'akoola beeri. Kati ate bwe tuliba mu Geyeena, bwe muliba mu Geyeena, oliba tokyakoola beeri, ffe baliba batututte mu kitundu kirala nga n'abageyeena bali walala nga tonna nagwokowoola. So it's better okwefaako leero ng'omuntu tofaayo babalaba n'akwogerako olugezigezi yeyita omutuukirivu ennyo n'ebirala, tebikwatako ebyo. Gwe lwanira bulamu bwe obugenda okujja oleme okugenda mu Geyeena, ekifo gye bataakutegekera kifo. Bameka bantegedde? Katuddemu tukasome nti awo Yesu ali bagamba n'abo abali ku mukono gwe ogwa ddyo ogwa kkonosole nti muveewo wendi mwe abaakolimirwa. One point tujja giraba mu maaso awo abaakolimirwa. Ekyokubiri, mugende mu muliro ogutaggwaawo ogwateekerwateekerwa Sitaani ne bamalayika be. Sitaani si be baaguteekateeka, Katonda ye yaguteekateeka ng'aguteekerateekeraani Sitaani ne bamalayika be. Amiina. Kubanga nalina enjala temwampa kyakulya, nalina ennyonta temwanyweza, nali mugenyi temwansuza, nali bwereere temwannyambaza, nali mulwadde ne mu nvuba ne mutannambula. Nti awo nabo bali muddamu nga baga nti Mukama waffe twakulaba ddi ng'olina enjala, oba ng'olina ennyonta, oba ng'oli mugenyi, oba bwereere, oba mulwadde, oba mu nvuba, oba ne tutakuweereza. Awo aliddamu nabo n'abagamba nti mazima mbagamba nti nga bwe mutaakikola omu ku abo abasinga obuto temwakikola nze. Ne bano bambi baligenda mu kibonerezo ekitaggwaawo, naye ffe abatuukirivu tuligenda mu bulamu obutaggwaawo. Singa owuliriza sitole eno obulungi, erimu endiga, erimu n'embuzi, ebyo bibiri. Erimu Geyeena,
erimu n'obulamu obutaggwawo n'ebyo bimeka bibiri. Kaakati endiga nga zigenda mu bulamu obutakola butya, embuzi nga zigenda mu geyeena mu kuzikirira okw'emirembe naki. Kaakati naye nga bombi ekibaawudde ate era kyewuunyisa kibadde ekintu kimu, bibala. Nalina enjala ne mutandiisa, nalina enjala mwandiisa, bano baaliisa bano tebaaliisa. Kitegeeza ki? Bano baalina ekibala bano tebaabala kiki. Kati ate abala kibala emmalirizayo ku nkomerero agenze mu muliro. Olunyiriri luno lutuyambye nnyo nnyo, lwongedde okwongera otulaga ebibala bye batwagaza, okwambaza abali obwereere, okuliisa abayala, okunywesa abayonta and what have you, abali mu nvuba okubalambula n'okubajjayo okutula ebikoligo byabo abaliko ebikoligo and what have you, ebyo byonna byebibala. So ssuula eno etuyambye okutugirayo ebimu ku bibala bye tuteekwa okuba nabyo. Kati bwe tuba nabyo ne bifuuka ki? Emmere, ne bifuuka eddagala, ne bifuuka ekyokuddamu eri abasobeddwa. Kaakati abayala bwe bafuna emmere nga bagijje ku ggwe, abayonta bwe bafuna ekyokunywa nga bakijje ku ggwe, abasobeddwa bwe bafuna ekyokuddibwamu nga bakijje ku ggwe, baddukira wa? Era bajja eno. Bwe bajja eno bagenda waani? Bagenda eri Katonda. Kiki ekibaddawo awo? Obwakabaka bwa Katonda bweyongera okugaziwa. Amiina. Kubanga lwaki bugaziye? Bulimu emmere. Ennimiro yaabwo yakola etya? Kikaddemu ako. Ennimiro y'obwakabaka bwa Katonda yakola etya? Yabala. Kati olw'okuba yabala eriyo obuddukiro. Abayala badduka ne bakola batya? Abayonta badduka ne bakola batya? Abali obwereere badduka ne bakola batya? Abasobeddwa balina okuddibwamu kwabwe, bafuna solution y'ebyo ebibadde bibasumbuwa. Luddawa eno mu nnimiro y'obwakabaka, kubanga ennimiro y'obwakabaka era bisenga yeri ebiki? Ebibala. Bw'oligamba nti saakusomesa, simanyi Katonda kyalikola, naye njogedde mugende mubala ebibala. N'ebibala bikolenga bitya? Ebibala bwe bulokole. Ate nabasomesa okuva ku lubereberye nga ntandika ebigambo bino nti Katonda yatonda omuntu. Bibala biki? Mwe ababuulizi bammwe bababuulira ne bagamba nti Katonda yatonda omuntu tumusinzenga, olina omusinza, yimirira omusinze. N'oyimirira n'owulira abasinza. Sunday, mukakitafu. Naye nga bw'otunuulira ebibala baaba bigobera ddala abantu okuva wali Katonda ne bibakola bitya? Mumanyi Yesu teyayogera? Abayigiriza be ne bajja ne bamugamba batya? Sibula abantu bagende. Bajja kufiira wano enjala. Yesu n'aseka n'aga nedda, mmwe ng'alinga aga nti mmwe bwakabaka bwa Katonda, mmwe muvunaanyizibwa okuwa bano ki? N'aga nti no, tetubasiibula busiibuzi tutyo, mubawe ekyokulya. Ne bagamba ggwe ekyoyogera okimanyi, tugenda kujja emmere eriisa bano bonna. Bayibuli egamba naye yayogera bw'atyo ng'abakema. Nze nyongerako kano, yayogera bw'atyo ng'abakema tu, ekyokubiri ng'abayigiriza. Yali abasomesa nti abantu abayala tetugoba bagobe, tusala amagezi newankubadde nga tulowooza nti tetulina, naye ate tulina ebibamala. Wekitegedde mukulu kyayino, kubanga bo bagamba tunajjawo eriisa bano n'abagamba nti mubatuuze. Yavaawo wabalabako nga bagenda mu butalo egigula, yabaweebwa World Food Program, yali mu bo. Weba tulina obwennyanja bubiri n'emigaati 5. Naga mutuuze mu abantu. N'akwata egyo ne yeebaza. Katonda ako koolina kakwate weebaza. Kajja kumala abantu abo, Katonda agenda kukakozesa. Kubanga ye ayagala abantu bano abayala balye bajje mu bwakabaka bwe. Bayibuli egamba nti abasajja baalinga 10,000 ezo nga tobaze bakazi nabaki n'abantu. Bwe baamala okulya ne balonda ebisero 12 ababadde balabanga abatalinaawo.
Yesu mu kino yali asomesa nti ne bw'olowooza nti tolina olina ako akatono k'olina kateeke mu sisitimu eno ey'okubala ebiki ogenda kuba na bingi kubanga bayibuli yatugambye etya bayibuli yatugambye nti omuti ogutabala bibala bagukola batya naye ogwo ogubala agulongoosa gweyongera okukola ki buli lwolabika mu bulamu bwongo obala Katonda ayongera okukukozesa n'obala ebibala biki bingi oba okategedde ako bw'oweeraga nti tobala bakutema bw'oweeraga nti tagambye nti oba obala 3, 15, 100 gwe kasi tolaga nti obala ne bwe biba ebi ajja kulongoosa ebibiri byeyongereko luno ku sizoni oleese 2 sizoni eddako oleete 1000 bimeka sizoni eddako ogende ku 1000 mmeka because weeraga nti gwe oli wiringi oba bategedde enjiri naye nga nze nyumidde nnyo mukama waffe yeebazibwe so bala ebibala n'ebibala byo bikolenga bitya ekyakutondesa kubala bibala n'ogaana okubala ebibala Yesu najja kutemeretemere obala ebiki kati bala ebibala sande ejja Katonda nga yembeezi tujja kukyusa tuve ku bibala bino bigasa bitya Katonda nja kutandika sayidi eyaffe bitugasa bitya nga ffe ojja kulaba nga okusibibwako kwonna kubadde mu nsonga eno yabutabala bibala awo wabadde obuzibu teryakuloga amiina ebyo nemboozi zemunyumya naye kanisa gyetusabiramu ya bisiraani ebyo onyumya mboozi zo zongera kuyamba abantu kutegeera amagezi go we gakoma n'obusibu mukama waffe yeebazibwe namba 2 namba esooka yabadde ki nti ebibala bino bikola ki bikola emmere kati namba 2 ebibala bino bikola obugagga nakoze bwenti nabagambye namba 1 bikola emmere nembagamba nti mu mmere mulimu okuwona enjala mu mmere mulimu eddagala sibe kiri kati nenzigalawo emmere nengenda ebibala tuzeeyo ku bibala bino ebya bulijjo mapaapaali tunosanga omuntu nga alina amapaapaali ng'aganoza agatadde ne ku pika ng'agasimbye ekyaliwo ajjala ayita buli lyolonda 15,000 abantu ne balonda batwala biki bibala yafunamu ki mani so ebibala bikola obugagga ebibala bikola obugagga kati bwe tubala ebibala wulira mukulu loozi tukolera Katonda obugagga kubanga bw'oba n'ebinyoobwa byo bw'oba ne kasooliwo n'abala gwe nannyini gw'ofunamu obugagga step esooka wafunyeemu emmere step namba 2 ogenda okutunda ebibala ebyo ofune obuki so bwe tubala ebibala tugaggawaza obwakabaka bwa Katonda enriching the kingdom of God obwakabaka bwa Katonda buba n'obugagga obugagga obutali bwa ssente naye obugagga abantu baagala omugagga abantu basanyukira omugagga abantu beeyuna omugagga obwakabaka buno tubaako obugagga bwe tubutaddemu kati abantu abali ebweru abali nnide ne baddukira mu bwakabaka bwani bwa Katonda kati siri ku bugagga bwa mmotoka bwa nnyonyi n'ebirala bino petrol station zetugenda okola Zimbogo oil kakati ndi ku bugagga obwa Katonda abantu balaba obugagga muffe obutali bwa ssente abo ne bagamba naye nange nja kulokoka n'abalokole bano balaba obugagga obw'emirembe essanyu n'ebirala kati ebibala bireeta obugagga awaka era kyovudde olaba mu covid ono abaali basimbye emiwogo gyabwe bakoze ssente empitirivu abasimba ebijanjalo abakoze bitya kuba kati biri ku katale bitunda batunda biki bibala kati ebibala bivaamu obuki obugagga so naffe bwe tubala ebibala mu bwakabaka bwa Katonda obwakabaka bwa Katonda bweyongera okubaamu obugagga obugagga opposite yakyo tebubeera bwavu obwavu kyekiyembeera gy'obeeramu nga byonna weetaaga byetaazi laaking nga kino kyetaaga ne kino kyetaaga kino kyetaaga okukyena tekwe
wamma kati gontege wakyenwa kino wakyenwa eki buli kimu ng'okyetaaga naye obugagga kwe kubeera mu mbeera nga tewali kyeweetaaga nga byeweetaaga weebiri. Amiina. Bayibuli kyeyogerako nti ng'okungula nga tokoze otya tozirise. Obwakabaka nga bulimu byonna essanyu mweriri emirembe gyeriyo owulira bulungi nnyo. Kati gye tukoma okubala ebibala gye tukoma okuleeta obugagga obwo mu bwakabaka bwani. Kati abantu abali nnida abali ebweru balengerayo ekifo ekirala ekisava ne baddukira luddawa. Abantu lwaki bava mu byalo ne bajja e Kampala? Lwaki bava mu kyalo n'ojja eno? Walowooza nti e Kampala. Amiina. Ogenda okukanange namayumba odduseeyo eri bannaayo terako oli omubuuzi okola ki kati mu Kampala ovuga nyo njiyayiya bweti sikazikayawo capati naye era nfuna yaddukira wakola watya. Kati bwe tunaabala ebibala abantu abali nnide bagenda kuddukira mu bwakabaka bwa Katonda kubanga eriyo obugagga eriyo ebifuna. Nkwebaza Mukama kuba nsobozesezza n'ekyo kiggusa. Number 3, ebibala bikola ensigo. Ebibala bikola ensigo. Ebibala bikola ensigo. Nkulaga obukulu bw'ebibala eri Katonda bigasa bitya Katonda. Lwaki Katonda ayagala ebibala? Twava wali eri ne tugamba nti abyagala bimusanyusa bimuweesa ekitiibwa bimugulumizisa. Awo ne tuvaawo ne tugamba nti kubanga bino bwe bibaawo abantu bamunoonya, abantu bamutegeera, abantu bamumanya, abantu bamukkiriza, abantu bamusinza. Ne tugamba nti kaakati twagala tujjukire nti ekireeta ebyo byonna kwe kubanga ebibala bikola emmere. Bwe bikola emmere abayala balya ne bakkuta. Ekyokubiri bweba mmere bikola eddagala abantu ne balya ne bakola batya. Obalabye bali ababadde obwereere abalambuddwa abo bombi bafunye byombi bafunye ekyokulya naye n'okuwonyezebwa nti omulambula naawona omuntu omuwa akagoye naaga nti yamponyeza. So ebibala bye bikola ekyo. Namba 2 ne tugamba nti bigaggawaza bifuula obwakabaka bwa kitaffe obugagga okusinga obwakabaka bwani bwa Sitaani. Kati abantu abadde mu bwakabaka bwa Sitaani omuli okwetaaga okungi baddukira mu bwakabaka bwa Katonda eby'obugagga kubanga eriyo emiti egibala ebiki giridiya. Omukama yeebazibwe. Kakati namba 3, lwaki ebibala bino nsonga? Kubanga ebibala bikola ensigo. Ebibala bikola ki? Ensigo. Ababulizi abasinga obungi boogera ku nsigo naye ate teboogera ku nsigo eno gye ngenda kwogerako. Ababulizi abasinga obungi boogera ku nsigo ya ssente. Era bw'amala okuwunzika era abamu kati omutima gubatyemuse bwe ngambye ensigo emulowooza ngenda basaba ssente. Ekyo tekiriba mu mbogo. Ekyo mbabuulira amazima bwe bulabanga mbasabye ssente mu ngeri eyo muleete ensigo yammwe mbasabire omukisa nga mumanya nayayuse. Mbabuulidde amazima. Katonda yampa omukisa nsobola okubeerawo nga tompadde na 10 kubanga wandabye ejjojjo nali siriiwo nga tonnandaba. Era nawe yalina ekyozaga nze siziwaawe sobola ziwaawo bazirye. Era sigo wali ondiisa vira ddala mu buto bwange. Katonda yampita yantonda won nanzaala ate nantuma. Alina obusobozi obukola butya? Katonda namwewuunya olaba ku Eriya atuma bannamuŋŋoona. Nammwe mumanyi namuŋŋoona. Namuŋŋoona ejjawo ennyama n'omugaati. Bwe baba nga tebaali bamalayika abaali bambaddenga namuŋŋoona. Mukama yeebazibwe. So toggwangamu olw'ebintu ebyo n'onyaga abantu. Katonda asobola bulungi okukubeezaawo. We natiira Katonda weewano. Omukazi azaala omwana si bwe kiri wamu gwali ozaddeko. Naye lwazaala omwana n'amabeere gazimba ne gavaamu okusooka amazzizi ekiddako mata. Omwana n'aganywera omwaka gumu n'ekitundu oba emyaka egi
abalwawo ennyo ebiri kitundu nga galiwo nga tolaba bwe bakeera mukuba kiiso bateekemu amaki ate mukazi otayinza okuba nga abadde amaze emyaka 7 nga takumbanga kye bayita mata naye era ye Katonda ag'omwana agakola atya Katonda eyangabirira nga ndi mu lubuto nangabirira nga nzalibwa n'ateekawo emmere yange ne mu bukulu buno ku myaka 61 akyangabirira kati toggwangamu olw'obusente obwo nonyaga banno n'olimbalimba n'ofuula enjiri mb'ofune Katonda akumanyi. Amiina. Ate Katonda obugabirizi bwe tebuli mu bano b'olaba era tonyiigiranga banne bo booweereza ne batakuwaayo kikumi tonyiiga bali be bafiirwa omukisa gwabwe obutasembeza muweereza wa Mukama naye gwe tonnakyofiirwa osobola okuweereza n'oddayo eka ku ssimu yo ne kujjako kali akadeeko kewateekamu akamesegi ne bakuwa mesegi ngegamba nti ofunye obukadde 5 okuva e Sweden nogamba my God kituufu noddamu n'okebera oba amaaso go togeekakasa n'onoonya ga lubindi olaba oba figa z'olabye zeezo buni n'ogitega n'obala ne zeros wetegereze wadde baataddemu buno buli 3 bwezikoma bateekawo naye oddamu naye ziwerera dda siwizi 6 nange buli bukadde 5 oba tomatidde n'oyita nekumunoonga nsomere ka mesegi ako wonna agandi bagamba bakuweereza sente okuva Sweden obukadde 5 nga kituufu 5 ddala nze mbadde ndowooza byakulimba Katonda ng'akoze. Katonda yaliisa omusajja bamuyitaani Muteebe Yokaana Omubatiza mu ddungu. Yokaana Omubatiza bw'azaalibwa okusinziira ku Bayibuli Katonda n'amutwala mu ddungu teri maama we teri nnyina teri nnimiro n'akulira eyo okutuusa ekigambo lwe kyamujjira n'avaayo n'ajja ng'abuulira okubatizibwa okw'okwenenya okuggyibwako ebiri n'amuliisa n'amwambalizaayo n'abeera bulungi. Walirowoozezza nti embeera gye yalimu ng'ayambadde eddiba abantu bonna ab'ebitiibwa baddukanga bagende eri ow'eddiba. Katonda teyamwambaza bwambaza ddiba naye yamwambaza n'ekiki n'ekitiibwa. Mukama yeebaza. Bonna kyoyigaawo abantu babbira bwereere bannaabwe ate ne beeyonoona. Mukama agambye muleete ensigo ate aleeta ensigo covid amumira amumalawo. Ate abo abantu era covid ajja bamira amumalewo. Baba omala okukola statement eyo naawe ekwatiramu gwe bw'osaba banne ensigo gwe totoola otwala butwazi gye bakoze batya kati covid nga bwe walangiridde ajja kusookeraku. Omukama yeebazibwe. Tuli ffenna katuddeyo we twabadde. Ensigo ekibala kikola ki? Ekibala bwe kiba kikoze ensigo kiba kikoze eki? Kiba kikanyuza obulamu bwakyo mu maaso. Lwaki olulimi lubalemye okutegeera lwe njogereddemu? Ekibala bwe kikula obulungi kikola ensigo. Kati kitegeeza nti ekibala kino kikanyuza obulamu bwakyo mu ki? Kyereseewo okusobola okubeerawo mu mirembe emirala egigenda okujja. Kyenjogedde kye kino nti bwe tubala ebibala bwe bikula obulungi nga tebikunkumuse bikola ensigo kitegeeza ne generation egenda okutuddirira. Mukama waffe yeebazibwe eribala ebiki kubanga ensigo yaffe eyitawo n'emeruka ate nayo neereeta ebiki ebibala. Kyova olaba nti ebibala byo bwe biba ebibi n'ebiyinza okuvaamu bifuna ensigo evudde mu kibala ekibi nabo ne baba babi. Kyangu nnyo bw'oba omubbi abaana okubba, kyangu nnyo bw'oba malaaya abaana okuba bamalaaya, kyangu nnyo bw'olokoka n'olokokera ddala n'oyiga okuba n'ekisa n'oyiga okuba ow'emirembe. Ensigo eno erina bw'ebeera transferred mu baana bo ye generation egenda okukola ki? Kaakati ekibala kyewabala olw'okuba kikola ensigo kyanguyiriza Katonda omulimu gwe ogw'obwakabaka bwe nti generation egenda okuddako
Amiina. Katonda afuna abantu abalungi abateekeddwa kubanga ensigo eno eyakulimu yagenda n'egwa mu bo n'emeruka n'ezaala kuba ffe n'azaala ki ovakedo. Kati olaba lwaki Katonda ayagala ebibala nti abyagala n'olwa generation egenda okuddirira kubanga generation egenda okuddawo eba erina ensigo ate ensigo ki ennungi. Mukama waffe yeebazibwe. Kaakati bw'otobala bibala generation egenda okuddawo terina nsigo eyagga. Kati olw'okuba terina nsigo omulaba asobola okuleeta ensigo ye n'agisimba kubanga awalabise nga waliwo obwetaavu bw'ensigo gwe kyotaakola otya gyotaateekawo. Simanyi oba ebigambo byabitegeereddwa bulungi nnyo. Bw'obala ebibala owa abantu emmere obwakabaka bwa Katonda obugagga naye ate owa n'ensigo egenda okuyamba Katonda okubanga alina ensigo endala ezirisigibwa mu generation egenda okuddirira. Mukama waffe yeebazibwe. So awo wonna kugaziya bwakabaka bwani. Kati kampite mu lulimi lw'ensigo mbabuulire enjiri ndowooza noonye bwe maliriza birala tunabitandikirako Sande ejja. Bameka abali wano nga mumanyi kye bayita ekikongo. Ani yali alabye ku kikongo? Ani yali alidde ku kikongo? Ani amanyi balugu? Ani amanyi endagu? Ani amanyi kyettumula? Ani amanyi ebiseebe? Kaakati Katonda yateeka mu nsi muno emmere ey'engeri ennyingi era ey'enjawulo. Naye Katonda n'akola system nti emmere yonna gye yatonda yagitonda omulundi ogwo n'amala n'agiwa abaana b'abantu mu lusuku Adeni bali. Kati naye abantu ne batategeera oba ne batassaayo mwoyo oba ne batassa kitiibwa mu sisitimu ya Katonda ebeezaawo emmere eyo. Sisitimu ya Katonda ebeezaawo emmere eri bweti nti emmere etandika nga nsigo neekula neereeta ekibala, ekibala ne kikola emmere naye era ne kikola n'ensigo. Kati ensigo eyo ng'erina okuzzibwawo esobole okukola emmere erijja mu sizoni eddako wangi. Kati abantu ne bakola ensobi yiino era eyo ensobi yemazeewo emmere ezo zonna zenjogeddeko kuba emmere ezo zenjogeddeko eriyo abatazimanyi. Eriyo n'emmere ze mwakula mulaba nga kati tezikyaliwo. Amiina. Nti abantu bwe baalyanga emmere tebaafangayo kukuuma nsigo eno na kugizaayo mu ttaka. Either baalyanga emmere ne balya n'ensigo yaako. Amiina. Oba baalyanga emmere ensigo ne bagiragajjalira ne bamala gasuula. Wakula omanye ebikajjo bimeka mpaayo. Yogera buli kikajjo kyonna ky'omanyi ku nsi. Ekya goowa kyokka. Kati nze mmanyi kakejje, munubbi, goowa n'ebirala bingi. Kaakati kakejje bwe mwogedde weekanze n'okwekanga. Munubbi bwe mwogera n'okwekanga okola otya? Ebyo byonna temwabirabako. Why? Nti abantu bwe baalyanga ensigo baazisuulanga either obubuzi ne buzirya oba ne zikalirawo ng'enkuyege ziziridde ne batazaayo nsigo luddawa. Kaakati ebintu bigenda biggwawo bwe bityo era kati munyumya mboozi nammwe abo bannange we twakulireyo ewaffe mu kyalo ngeriyo endaggu naye tezikyalabika. Kati ate ne lw'ozifunyeeko Katonda alaga nti ono yakaaba ku ndaggu kanzimuwe endabe n'ogendako eyo ne bakuwayo endaggu 10 era bw'ozireeta bw'olya nsigo ogisuula oba nayo ogirya. So nga Katonda alinga yali awulidde okukaabako naga nti kamuwe endaggu 10 bw'anaasalako emmere ensigo n'agisimba bwe zinaagira ate awo bw'anaayongeza ajja kuzzaawo ekirime kye bayita endaggu mu nsi. So kaakati tugayaalirira nnyo kye bayita ensigo. Ebibala bivaamu ki? Sooka kiri emmere.
ne bivaamu obugagga naye era birimu naki eteekwa okuba nga esimbibwa. Omulembe ogugenda okuddako gusange emmere eno mmwe gye mwalina, gulabe ku kikajjo kye bayita kakeji, gulabe ku kikajjo kye bayita munubbi, gulabe ne gundi agenda ggwawo kitaabe kyagenderera. Ono gwogambye gwomanye ennyo gwo, naye agenda si takyali nnyo. Amiina. Okitegedde kye ŋŋambye, ensigo nsonga kati kanti balage mu byawandiikibwa. Bakolinse ebbaluwa ey'okubiri noonya we tugenda okumalira, abali eyo mutugumiikiriza tunaatera okumaliriza saawa tegizijja kusukka 5:15, naye katumale tujjeyo ekyawandiikibwa kino. Bakolinso ebbaluwa ey'okubiri essula ey'omwenda. Oluganda funa wootuula, bw'obeera mu mulyango otulabisa. Kati g'otunulayo olaba oba abakulaba, amaaso go si ge gaabali abakulaba, buli omu alina amaaso newe gakoma okulaba. Bakolinse ebbaluwa ey'okubiri essula ya 9 olunyi lwa 6 okutuuka ku 15. Njagadde balaga obukulu bw'ensigo era njagadde kulaga nti emmere girako ki, naye bw'olagajjalira ensigo emmere gy'olidde kati togenda kuddamu girya, kubanga emmere gy'olidde kati okuddamu girya eva mu nsigo. Amiina. Kyenva njagala mubale ebibala ekyo kimu, nenjagala nekiri ekya Yesu n'ebibala byammwe bibeerengawo, kitegeeza mbikubirize bikule, muggyeko emmere naye kuveeko n'ensigo, abaana baffe n'abazzukulu ate zimeruke mu bo. Obwakabaka bwa Katonda bugende mu maaso, bulande, bukule, bugaziwe, erinnya lya Mukama libeere nga ligulumizibwanga. Bakolinse ebbaluwa ey'okubiri essula ya 9 nsoma nti naye kyenjogera kye kino kyogere, asiga entono era alikungula ntono, asiga ennyingi era alikungula nnyingi. Buli muntu akolenga nga bw'amaliridde mu mutima gwe, si lwa nnaku newankubadde olw'okuwalirizibwa, kubanga Katonda ayagala oyo agaba ng'agaba naki n'essanyu. Asiga ennyingi, asiga kikozi, bali ku nsigo. Bw'ofaayo n'obala n'oba n'ebibala bingi n'ofuna ensigo nnyingi, bw'olisiga ennyingi era ogenda kungula bingi. Bw'oba n'ebibala ebitono ensigo ne ziba ntono era mu makungula ogenda kungula katono. Kati ebibala bivuddemu emmere, bivuddemu obugagga, naye tuutuno tugenze bivuddemu n'ensigo. Ebibala by'olina byenkana wa? Ebibala by'olina we byenkana z'ensigo. Ate jjukira nti mu bibala ebimu ensigo ezimu zikola zitya? Zifa. So bw'oba olina ebibala 3 byokka olirayikira okuba n'ensigo emu, ng'ebbiri zakola zitya? Kaakati beera n'ebibala bingi, ensigo nazo zibeere ki? Kati olwo n'amakungula go gabeere maki? Mangi. Wano nno siri ku ssente bannange, temweraliikirira. Omanya bwali abasinga abasoma ekyawandiikibwa kino baba bagenda kuteeka mu mani. Kati nze njagala ebibala eby'omwoyo, ebibala eby'obutukuvu, ebibala ebyo bitwala bye biri mu kutya Katonda bibeere bingi nnyo, therefore n'ensigo zo zibeere ziki? Nyingi. Kati tweyongeddeyo nti kubanga Katonda ayagala oyo agaba naki? N'agamba nti era Katonda ayinza okwaza ekisa kyonna gye muli atya. Mwenga mulina ebibamala byonna ennaku zonna, mu bigambo byonna mulyoke musukkirirenga mu bikolwa byonna ebirungi. Ebibala wano alinga atugamba nti bibeere bingi nnyo, ebikolwa byaffe ebirungi nabyo biryoke bibeere biki? Olw'omwenda nga bwe kyawandiikibwa nti yasaasaanya yagabira abaavu, obutuukirivu bwe bwa lubeerera emirembe n'emirembe. Kati olw'ekkumi lwe twagala agamba nti era oyo awa ensigo omusizi n'amuwa n'emmere ey'okulya, nammwe anaabawanga era anaabongerangako ensigo zammwe, era anaayazanga ebibala eby'obutuukirivu bwammwe nga mugaggawazibwa mu byonna, mukolenga obugabi bwonna obwebassa Katonda n'ebirala n'ebirala n'ebirala. Nzizeemu olw'ekkumi. Era oyo awa ensigo omusizi n'emmere ey'okulya, tusooke twesiba abo. Katonda akuwa ensigo n'akuwa n'emmere ey'okulya. Kakijeri nkizeeno, Katonda akuwa emmere ey'okulya mubeeramu ensigo. Kyova olaba nti buli mmere yonna gy'omanyi wansi w'enjuba erina ensigo. Tugende mpola, ebikajjo birina ensigo, ebijanjaalo birina ensigo, ffene alina ensigo. Kaakati sayansi tayitiriranga ennyo
olw'okuba sayansi azze ensigo ne muzirya ne muzimalawo. Munange bw'osiiga ensigo zaffe n'ezo n'ozikolamu kaabwa nnungi nnyo ku mutima ne ku puresha. Kaakati ensigo ne muzibwebwena tayimu lukaamu nga temukyalina ffene n'emu ku nsi. Katonda mu kutonda kwe yatonda ng'ensigo si yakuliibwa, yakusiga. Bye yayagala okuwa byonna mwebiri mu kinyama kino ebikumala. Kati ye ensigo ogizzeeyo osobole okuba ng'owa bakiyita batya ekyo kontinuite y'ekibala kino ogisobozesa obeere ng'oyongerayo obulamu bwakyo. Kyova olaba wamma mukyala Ssenyondo gwe musawo gw'otegeera bino balika mbaveeko. Kyova olaba nti n'omusajja n'omukazi Katonda yabawa ensigo mu kwegatta abantu beeyongere bakole batya. Kaakati buli atayagala tuzaale kyava alwana n'ekigambo ky'okwegatta okutuufu. Agamba nti weekuba empiso, yambala akapiira, mira pills. Ekyo kyonna balwanyisa ki? Kyogere n'amaanyi go gonna. Balwanyisa nsigo. Generation ejja ereme kukola kutya. Bw'ogaana ebyo byonna ng'aga nti ira musajja muno omuteeka ennyuma kubanga eyo teri wazaala. N'abakazi nammwe mwegatte awo kino ekibaliko muliriizinge stress. Naye nga temukoze mutya, temuzadde kubanga ensigo temugitadde watuufu. Bw'olaba ebyo byonna tobisobole ng'aga nti abakazi gula bagule. Ate bw'oguze oli bazaala mudde, bazaala ne babeegaana, bo ne bazaala abaana ne bamudde. Muga nti sikumanyi, ye n'amuzaala n'amutuga. Awo onna Sitaani alwanyisa ensigo. Ojjukira nti omuntu bamuyita nsigo ku lubereberye mu ssuula ey'okusatu Olunyolo 14 ne 15. Mukama waffe yeebazibwe bagiyisa ezzadde ly'omukazi. Kakati ensigo eyo Sitaani yamanya nti ensigo eyo ey'omuntu eyongera okugaziya obwakabaka bwani. Kubanga olubereberye Katonda kye yayogera kiri ki? Mugende muzaale mwale mujjuze ensi. Sitaani yaga nti lwaki baala? Kuba gye bakoma okwala bajja kuba n'abalokoka beeyongera obungi. Nze nja kufiirwa kamba tabangule. Ate ekinnuma era ekinyiiza kankyogere ku mpewo ensi yonna empulira. Abalokole be basinga okwenyigira mu bya kizaala ggumba, family planning. Mwe mwambala piruzi, mwe mwamira piruzi, mwe mwambala condoms n'ebirala. Bannaffe amadiini amalala agatali nnyo ku layini ya Katonda ate bo gagamba bani muzaali. Bo bamanyi nti eyo engeri endala gye bagenda okumaamiramu obulokozi. Kati mwe abaali badde balina ensigo ennungi eyali maamidde ate mugitta. Musumba omuntu ng'azaala ng'omusiru anaalya kikatonda kikyatabalazi. Njagala omuntu omwagolola omukono agamba nti mu covid ono nasulako ku njala. Ng'oyogera mazima gugolole nga si kyegyo kyo tewagenze ku dduuka butagula mmere n'ebirala. Nze ndabye Katonda mu covid abalokole n'abatali ng'abantu bali abaana baabwe ne bali. Nze covid yatandikira n'ebirala balangire kaafiyo nali ng'anda n'ensi efudde buno. Naye abantu bali emmere okusinga bwe baali balidde. Okkiriziganya nange Katonda akulage nti nzeeni kati abo abaana b'ozaala nja baliisa. Mukama waffe yeebazibwe. Sitaani alwanyisa ki? Nsigo. Kaakati naffe zino ensigo ez'ebimera twazitta dda. Mbadde ntambula abantu abasinga okunnyumira ate wenjiza ebingi saidi z'eno mu Western Uganda. Western Uganda enyuma okubeera mu kubanga esesa. Mu makungula abasajja abo boolaba balya. Asobola okulya pakuli z'ebijanjaalo nnya. Bwe mba nnimba oyogera. Era kyova olaba agasajja gayogo bigali nga ffe bunnyamandoovu. Pakuli nnya ez'ebijanjaalo kya misana kyokka. Ne bateekako kye bayita endiiso. Endiiso n'ogimanyi? Baddira oba obummonde, balina obummonde obutono bwe bayita nyina kamanzi. Tikwe obwo bwenkana wano. Bafumba n'ebikuta
tebalina gasako kati akakwata bwati n'ayoola bakola ekigalo bweti n'ayiwayo n'alumako katono n'ayiwayo obumonde nga buna n'abuliisa epakuli ezo naye ne yeerabira nti sizoni ey'enjala ekola etya kati bagenda okutuuka mu kusiga ng'ensigo baazirya ne bazimalawo ez'obumonde emmondi ez'ebijajjalo n'ebirala era abagezi abaliyo sente zaabwe bazifuna mu sizoni ya kusiga bwabo tebatunda bijanjalo byabwe tebatunda bumonde bamanyi nti bano abajiga bwabwe bajja kulya babumalewo n'obulala babutunde kati batuuka ate mu sizoni ey'okusiga nga bayaayaana okugula ensigo kati ne bagigula sente nnyingi nnyo naye nga baali baweereddwa omukisa okuddira ku nsawo 5 ze yakungula okuggyako ebyensigo okuggyako byanaatunda ne byanaalya kati nga kyeyalina okukola kwe kukendeeza ku kulya kubanga mu njala talya pakulinnya mu njala n'okusiibaasiiba nga tewali kaanaakola atya kati awe weetaagisa amagezi jasti oga nti bwe mba ntuuse mu kyengera kate nneme kulya pakulinnya kandi emwemwemwemwemu kubanga luli mu njala mbadde n'okulya sikola ntya nsobole okuteekawo byentunda nsobole okulekawo naki n'ensigo naye abantu baffe obwongo buno baabubawa naye tebabukozesa kyovulaba ennaku ekyali mu bantu nnyingi mu makungula baba n'essanyu lingi sente zibaawo amasanyu tewaba njala mu kusiga enjala n'eyingira buli omu omusanga akaaba onka Museveni oguti ndikumanya oba Museveni yaligenze banne Museveni atulumiza enjala newonoonya omusajja wakulumisiza enjala nga tokola otya Katonda akuwadde omukisa n'okungula ebijanjalo ensawo 50 5 n'ozirya 15 n'ozitunda munju ne mutasigala kantu era Katonda abayambe bwe muba munaaweereza obuweereza nga Katonda bwampadde obutagenda mu wesitaani mu biro byakusimba ye ate nabo nga bakukkiriza ddi era baŋŋamba mutumba kati semina tujja gyongera bamanyi twatandise okusiga omanyi kati enjala eri eno noga nti emmere yonna gye twalekayo yayindiiki njala zeewa ekyo bakiyita management bad management mukama waffe yebaza nzijukira emabegakaawo nali mbasomesa kibayita okutereka abawulira lesoni yange ekyabayambayambako abatagiwulira abatagifaako era covid abayiseemu akati naye kamaze bayita mu kinyambye ennyo nja kuddamu nsomese kibayita okutereka n'amaanyi g'okutereka ne bw'oyinza okukyakalira mu biro ng'abantu bakaaba nga gwonyumirwa obulamu because wamanya amaanyi gaaki kakati manyayo amaanyi amalala amaanyi g'okukuuma ensigo ate n'ogiteekawo eteeka okubeera n'ogisiga sizoni eddako ojja kulya kasooli adibire nawo because ensigo wagizaayo so tulina okubala ebibala kubanga ebibala bikola ki ensigo mukama waffe yebazibwe Katonda n'aba nga alina ensigo zajja okusiga mu generation endala ekola etya ensigo yaffe yeekola bweti abaana baffe batutunuulira biki bye tukola fe abeeyita abaki abalokole kati ensigo yaffe ennungi n'ebeera transferred mu bo abaana bayiga nti maama bw'abeera ne kasooli amugabako banneiba ne balyako waakiri eminwe ebiri abaana ekyo bakula bakimanyi era owulira abantu baga nti ffe ewaffe maama ng'atutuma ekyalo kyonna tutwala obubbo abantu ne balya kasooli maama ng'atunyiiza nga ffe twagala mulya naye nga maama amugaba kakati ekyo kyayogera kiba kyayingira ogenda okulaba nga naye akikola ensigo yabeera transferred amiina ekibuuzo nsigo mbi nungi Katonda ajagala kati egenda kukola omwana wo bulungi omwana wo mutegekedde obulamu obulala obulungi kubanga waddira ensigo ennungi n'ogimuteekamu kakati egenda naye ojja kuba n'okukungula ne bw'oliba toliiwo kubanga ensigo wagiteeka mu baana bo abaana bo bagenda nabo okubala ebibala byewakola otya so tugende tubale ebibala bwe tugamba nti Yesu yakola atya yazuukira mukama abeere namu
bannaffe abatuwuliriza eno n'abaddeyo Nasaani Kizitombogo oba oyagala okufunza amannya ge tumuyita YKM. Tuli Namugongo ekkanisa Kristo Empanguzi mu Uganda. Bw'obanga olina ebibuuzo ku nsonga zino ze njogedde ojja kukwata essimu y'okube onyiga 772 32 374 oba onyiga 756 32 374 ojja kuba ng'oyogera n'embogo butereevu ombuuza ebibuuzo ku bigambo bye njogedde. Weebale nnyo, weebalire ddala. Tubalamusizza mwenna abali gye muli, bannaffe abali Saudi Arabia tubalamusizza, bannaffe abali e Dubai. Wini nkutumiddemu ak'enjawulo message nagifunye, weebale kubanga owuliriza, n'abalala abali wonna. Sweden mmanyi nti batabani ba Kabalira muwuliriza olwaleero, n'abalala mwenna. Katonda abakole bulungi, abawa omukisa, abali embalala muwuliriza n'abali wonna. N'abaffe abawana ab'Empanguzi abatudde mu madiiro gaabwe mwegamba nga Ssaalongo Busuulwa n'abalala. Mukama abeere n'obulamu bwammwe, emirembe gya Katonda gibabeereko bulijjo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mubale ebibala n'ebibala byammwe bibeerengawo.